Tusabe ekigambo kyo kyokka tekiba kyogera munda mu mitima gyaffe. Leka Katonda waffe emmeeme zaffe obulamu bwaffe businzenga ggwe ennaku zonna. Katonda wange tuwaayo emmeeme zaffe n'emitima gyaffe okusinza erinnya lyo Mukama. Twanyiriza omwoyo w'amazima, twanyiriza omwoyo wa Mukama, twanyiriza okubeerawo kwo. Ssebo fuga munda muffe, leeta okuwonyesebwa. Fuga munda muffe, saasira obulamu bwaffe. Dadi tukweyanziza, okola bulungi Mukama. Tuli basiimu tusanyuse. Kyetuba tugamba nti weebale Katonda waffe. Thank you Jesus. May we all clap our hands for the Lord for his goodness. Hallelujah! Hallelujah! Let me pray for you. 5, 6, 7, Praise be to the living God. Amen. We give God all the glory. We thank him for his loving kindness. And we believe he's taking us far. Amen. Praise be to the Lord.
kujja kuboolonga naawe tokyasaabala mu linnya lya Yesu. Tukkiriza ddala Katonda nti ebigere ebyo byose olwali ng'osaabala Katonda abirabye. Nsaba akusanyuse akusimule oluziruzi olwo ku bigere byo mu linnya lya Jesus. Gamba nti amen. Haleluya. Kale kubira Mukama engalo kubanga okyali mulamu. Ate abalamu beebaza Katonda. Abalamu be bavuga motoka. Abalamu be bagula ebyapa. Abalamu be bagula be bakola bati be bafumbirwa era be bawasa. Omulamu yekka yagamba nti haleluya. Sasa okubalaba mu linnya lya Yesu. Haleluya. Senga kulikayo. Era kale Mukama yebazibwe. Nambira kwa nawe kulikayo gyobadde. Mukama yebazibwe. Waliwo nasenga okulaba omwezi nga mulambe mabega abamu 2-3 n'ennaku n'essaawa. Naye twebaza Katonda nti asigala ye Mukama. Haleluya. Babas, I've taken long without seeing you. What happened? You with Agnes. Praise be to the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Mukama yebazibwe. Kale twebaza Katonda kubanga wakisa. Njagala okwogera era ebigambo bijja kuba bitono naye ng'ate bibyo era nga byange mu linnya lya Yesu. Mukama yebazibwe. Ng'agamba nti ekigambo kya leero tukusabidde kikolemu omulimu nga bwe kigenda okunkolamu omulimu mu linnya lya Yesu. Kitange njagala okwebaza ku lunaku luno. Ffe bwe bakuŋŋaanyiza olina pulaani gye tuli. Nsaba ekigambo ekyo kibeere kikozi nga bulijjo kikole mu mitima gyaffe mu linnya lya Yesu. Amen. Joel chapter 2. I want to speak about the Holy Spirit as a comforter. Mukama yebazibwe. Omutukuvu yaŋŋambye gamba abantu bange olwaleero nti nze comforter. Ngambira oyo nti nze comforter. Gamba nti omutukuvu ye comforter. Kivunula omugambe nti omwoyo omutukuvu ye mubeezi. Comforter. Comforter, counselor, healer, Spirit without to impress. You are the hope when the hearts behold. Oh, you rescue the souls of men. So I'm speaking of the Holy Spirit, the comforter. Hallelujah. Ababadde machana bagambye mukyala wange is my comforter. Praise be the Lord. Mukama yebazibwe. Bwe mbanga ndi awo ng'obulamu buli awo tebutegeerekeka. She comes in and says, what are you going through? What is it that is bothering you? Mukama yebazibwe. So I want you to have the Holy Spirit that He may come and say, what are you going through? Why are you not laughing now? What do you want to eat? Amanyi okumbuuza leero nteeketeeke ki ky'onoolya. Mukama yebazibwe. Size kwogera ku ye naye njagala okulaga picture ey'omwoyo omutukuvu ng'omwewadde. Hallelujah. So tukkiriza omwoyo omutukuvu abeere comforter. I explain here in the morning the word comforter. The word comforter means helper. Tell your neighbor, helper. The word comforter means advocate. Now, advocate ye muntu agenda okwogerera gwe wotasobola kwogerera. Baloya bamanyi okukola ya makampuni gaabwe bateekayo Come and Sons Advocates Limited. Kitegeeza bw'ogenda mu Come and Sons Advocates Limited bagenda kulwanirira eddembe lyo. So advocate ye muntu agenda okulwanirira eddembe lyo when you cannot fight for yourself. Therefore, allow the Holy Spirit to fight for you. Mukama yebazibwe. Kkiriza omwoyo omutukuvu akola atya? Akulwanire, akuyambe, akubeere. Tokola ekyo kyalina kukola. Don't do what he would have done. Amen. So kale katulabe omwoyo wa Mukama. Sooka osome Joel chapter 2 verse
Verse what? 23. I just want that verse. Be glad, O people of Zion. Rejoice in the Lord your God. For he has given you the Anton rain in righteousness. He sends you abundant sowers, both Anton and spring rain as before. Hallelujah. Amen. Yeebazibwe Mukama kubanga atuwa enkuba eya ddumbi n'eya ttogo mu biro byayo. Mukama yeebazibwe. Now, bw'amanga Katonda ayagala kuwa nkuba mu biro byayo. Praise be the Lord. Nali wano ne nkugamba, when you obtain favor in God's sight, He will give you what you need in its time. Amina. Kati bwe tubanga tulabye ekisa mu maaso ga Mukama, ayagala atonyesa nkuba mu biro byayo. Ayagala atonyesa mukisa gwo mu biro byago. Ayagala akuwa mubeezi mu biro byakyo. Katonda tagenda aganya biro byo kuyitako nambira kuliraanye nti weekwate ku Mwoyo Mutukuvu. Sinzo tegenda akuyitako mu linnya lya Yesu. Vunulira atategedde. Praise be the Lord. Amen. When you are in a companion with the Holy Spirit, He is always there to fulfill your destiny in its right time. Praise be to the Lord. Amen. Amen. Kakati twetaaga okubeera nga tuwembeja Omwoyo Mutukuvu. Omwoyo Mutukuvu nagamba ge maanyi agasikiriza okubeerawo kwa Mukama, ge maanyi agasikiriza ekigambo kya Katonda ne kibeera n'amaanyi ne kikola ekyo kirina okukola ki? Okukola. Mu lubereberye Katonda bw'aba atonda ensi yagamba wabeerewo, wabeerewo, wabeerewo. But because the Holy Spirit was hovering all over the universe, kubanga Omwoyo Mutukuvu yali amaamidde kungulu ku mazzi, amaanyi ekigambo kya Katonda kyafuna amaanyi agakikola. Amina. Mukama yeebazibwe. Amen. Ekitegeeza tulina okuwembeja Omwoyo Mutukuvu atuukirize ekigambo kye mu bulamu bwaffe mu linnya lya Yesu. Kubera Mukama engalo. Amina. Haleluya. Amen. 26. Njagala kukuzimbira foundation. You will have plenty to eat Mujja kubeeranga n'ebyokulya bingi until you are full, mpaka ng'okuse. and you will praise the name of the Lord. Olyoka otendereze Katonda Mukama Katonda wo. Why? You cannot praise when you are hungry. Nkusabira olwaleero okute. Amina. I pray that you get satisfied, that we may praise the Lord. Hallelujah. I want you to get satisfied, that we may praise the living God. Hallelujah. You can never praise Jesus when you are hungry. Amen. Eat. Yes. Hallelujah. Amina. Therefore, olwaleero katugambe eggulu likole ku mmere yo eyeve mu kkubo tubeere nga tusobola otendereza Katonda mu linnya lya Yesu. Gamba nja kutenda Katonda kubanga nzikussa mu linnya lya Yesu. Hallelujah. Amen. Wabeerewo eddoboozi eri Mukama Deliverance Restoration Church. Eggulu lyebuuze Deliverance evuddemu ki? Nti bakufu era batenda linnya lyo mu linnya lya Yesu. Soma. Who has worked wonders for you? Never again will my people be ashamed. Togenda kuddamu kuswazibwa. Amen. Kubanga oyo akoze ebyewuunyisa lusoose ne leero waali n'enkya waali agenda akola mu linnya lya Mukama. Mbu togenda kuddamu kukola ki? Kuswazibwa. You shall not be ashamed again. Amen. Oswadde ekimala ekyo kimale. Amina. Oswadde ekimala ekyo kimale. Tell your neighbor, your time of shame your time of shame is over. It is over. You are going to glorify the Lord. Your time of shame is over. God wants to exalt you. Hallelujah.
muka business ko, oswalira mu makago, oswalira eyo gyoyitira. In your family you are ashamed, but God is covering you up with the power of the Holy Ghost, that you may regain your glory, that you may regain your stature. Nangire ekitiibwa kye kyasooka niwakubadde nga kyayika, Katonda akikomye mu linnya lya Yesu. Oswadde ekimala, Katonda akuwa amaanyi nate mu linnya lya Yesu. Gamba nti amen. Nabira kulanye nti bewaswala bimale. Katonda akuwe ekitumu nate. Katonda akubiikeko nate. Abiike obulereerero, abiike ensonyizo, abiike ebyobunafu bwo. Katonda akwambaza amaanyi mu linnya lya Yesu. Those who have been speaking a lot, let them cease to speak. Because what they have been laughing at is no longer there. Amen. I pray that whatever has been making people laugh at you, may God erase it. Amen. Katonda ajenga nebisekereza obulamu bwo. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Abiri munana awuno wenjagadde otandikira enjiri ya leero gamba nti amen. Amen. Soma. And afterwards leero lulituuka ng'omaze okutenda n'okulya n'okuta. I will pour out my spirit. Nja kuyiwa omwoyo wange ku bonna abantu bonna, era abalenzi n'abawala, abaana babo obulenzi n'ab'obuwala banaakola batya? Baliragula. Amina. Your old men will dream dreams. N'abantu amakulu baloote ebirooto. Your young men will see visions. Abavubuka balabe okwolesebwa. Even on my servants, men and women, abasajja n'abakyala, pour out my spirit. Ngenda kuyiwa omwoyo omutukuvu ku nnaku ezo. I will show wonders in the heavens. Era ngenda akola ebyewuunyisa mu maaso gaabwe, in heavens, mu ggulu and on earth, era ne ku nsi. Blood and fire, omusaayi n'omuliro, below of smokes. Banange byonna. The sun will be turned into darkness. Kakati uliriza. Amina. Hallelujah. Amen. Kubira mukama engalo. That is God's agenda. That is God's purpose on your life. I will pour out my spirit on all flesh. Kubira ko mukama engalo kwanga ko moyo mno. Gama ai mukama. Netegese olwaleero okutwala omwoyo omutukuvu. I am ready for the spirit of the Lord. I am ready for the spirit of miracles. I am ready to be empowered by the Holy Spirit. In Jesus' name. In Jesus' name. Omwoyo wa Mukama yayuba ku bantu bonna. Bayibuli egamba ey'Oluganda, ani akutte ey'Oluganda leero? Senga osoma ya Luganda oba English? Amina. Soma wala gwe mukulaba. Ngote tuyuke. 28. Abiri munana Yoweri. Awo olulituuka. Oluvannyuma ndifuka omwoyo gwange ku bonna abalina omubiri. Kale batabani bammwe ne bawala bammwe baliragula. Sooka okomaawo okulagula kwa batabani bammwe ne bawala bammwe. Totambula ngenda okunoonya nnabbi. Wandireka nnabbi mu nyumba yo nga ye mutabanyiwo. Amina. Wandireka nnabbi mu nyumba yo nga ye muwalaawo. Praise be to the Lord. Amen. Kozesa obuyinza bwonna kuba Katonda bw'akuwa abakuwadde. Gamba nti amen. Ekyo kye yakuwa kigenda kuseguliza mu linnya lya Yesu. Amina. Amen. Amen. Batabani bammwe ne bawala bammwe baliragula. So your sons and daughters shall prophesy. Prophesy kyekyo. Prophesying kitegeeza okulagula kyeki. Is telling the word of God that is in the near future. Mukama yebazibwe. Soma. Abakadde balota ebirooto. Now wanono wali obuzibu. Abavubuka baloota nnyo, abakadde ne balagula nnyo.
songa ebyawandiikibwa abavubuka balina kukola ki kulagula nnyo abakadde bakole batya baloote nnyo. Kulwaki Mukama Omwoyo Mutukuvu n'agamba nti abakadde baloote ebirooto byetaagamu another wisdom okubivunnula. Mukama yebazibwe. Bayibuli egamba grey hair is a sign of wisdom. Kati omuntu buli lwakula abeera afuna kitegereka nti alina amagezi amalala. He has obtained some understanding and knowledge. Yes, yebazibwe. Ebigenda omusobozesa okuvunnula ebirooto. Praise be to the Lord. Amen. Kati oteekeddwa okulagula ennyo. And prophesying nkugambye is speaking the word of God. Sabavubuka mmwe mulina okulagula ennyo, si kubalagulako nnyo. Mukama yebazibwe. Amina. Abakadde mulina okuloota nnyo, si kubalootako nnyo. Amina. Haleluya. Omwoyo wa Mukama yayuwibwa ku bonna abalina omubiri. Ku bonna. Ngambira nti oba oyambadde omubiri oli candidate wa kufuna Mwoyo Mutukuvu. When you are living, you are a candidate to receive the Holy Spirit. Praise be the Lord. Amen. Kati engeri gy'okutyemu Mwoyo Mutukuvu, engeri gy'omukozesaamu yekwawula. Engeri gy'otwalamu amaanyi ago Mukama g'akuwa kye kikwawula. Engeri gye weewaayo okubeera ku level y'emu n'okwagala kwa Katonda kye kyawula. But you are the same person that can do even greater works that you have ever. Amen. Amen. Mukama yebazibwe. Soma Omuganda. Abalenzi bammwe. Abalenzi. Baliraba okwolesebwa. Balaba okwolesebwa. Era ne ku baddu. Ne ku bazaana mu nnaku ezo. Mbu n'abaddu n'abazaana mu nnaku ezo. Kwe ndifuka omwoyo gwange. Omwoyo Omutukuvu aliyiwibwa. Nsobola okwogera n'omuntu ng'oli muddu mu nnyumba gy'osulamu. Nandibanga njogera n'omuntu ng'owuliranga amazima w'oli onyigirizibwa. It's no matter who doesn't care about your life, no matter how you are living, no matter where you are living, no matter what you are eating and where you are staying, the Spirit of the Lord is coming upon you. Amen. Oba oli muddu, oba oli muzaana, oba oli mukozi, oba oli mukozeswa, oba oli boss, oba oli mukozesa, Katonda agenda ku omwoyo. Tasosola. Amen. Amen. Omwoyo wa Mukama tasosola. Omwoyo wa Mukama yeetaaga gwe omuyaayaanidde. Gw'oli kasoya yani omwoyo wa Mukama ogenda kuwa obujulizi. Amina. Gamba nti amen. Amen. Katonda nga bw'ali obwesigwa akumpeera omwoyo wa Mukama. Amina. Akumpeera omwoyo w'amagezi. Amen. Akumpeera omwoyo w'obufuzi. Amen. Akuteekereko omwoyo w'okwagalwa. May God come with all his full armor. Combat. Isaiah 11. Isaiah 11 awukwatawo kubanga ojja kuddawo. Isaiah chapter 11 verse 2. The Spirit of the Lord will rest on him. The Spirit of the Lord will rest unto him. The Spirit of wisdom. That the Spirit of wisdom. Wisdom. Come to wisdom. And of understanding. Come to understanding. Understanding. And of understanding. The Spirit of counsel. Counsel. And of power. Power. The Spirit of knowledge. Knowledge. And of the fear of the Lord. Fear of the Lord. Emyoyo gye musanvu gyonna gigenda kubeera ku bulamu bwo kuba Katonda akuwadde omwoyo wa Mukama. Amina. Kale zongere bazibaza Yesu kuba twazikuyisisa. Haleluya. Yayandira omwoyo omutukuvu. Omwoyo wa Mukama bw'ajja ku bulamu bwo akuwa amagezi, akuwa okutegeera, akuwa okumanya, akuwa amaanyi, akuwa okuteesa, akuwa kiki? Kanso kwe kuteesa, akuwa okutya Katonda, the fear of the Lord.
Praise be to the Lord. So I pray that today you may receive the wisdom, you may receive the knowledge, you receive the understanding, you receive power, you receive counsel, you receive the fear of the Lord. Amen. May the Spirit of the Lord drive you in the will of God. Amen. May the Spirit of the Lord protect you. Amen. May He empower you to fight even when you are afraid. Hallelujah. Amen. This is the comforter that is given to us. Amen. In fact, the word comforter that Jesus spoke of combines all that. Amen. Comforter ye muntu agenda okubeera wakuyambe awetagisa amaanyi ajja agateekawo, ayetagisa amagezi ajja agateekawo, awetagisa okusaba ajja kusaba, awetagisa okuyimba ajja kuyimbira, awetagisa okusitula ajja kusitula. Gamba nti amen. Amen. Awetaaga okuliisa ajja kuliisa. Praise be the Lord. Amen. Nkozesa example ya mukyala wange era yimirira kuba gyenja okumaliriza. Amina. Mukyala wange singa ansanga nga ndwadde. Praise be to the Lord. Bw'ansanga nga ndwadde agenda kunsitula. Bw'ansanga nga enjala ennuma ne mugamba sina nategeeriisa ajja kundiisa. Bw'ansanga ne mugamba waliwo ebintabudde ajja kunsabira. Amina. Bw'ansanga nga banjogerako bubi ajja kunjogerera. Kubanga is there, is supposed to be there in all situations. Amina. Mukama yebazibwe. Hallelujah. Mukama yebazibwe. Kakati omwoyo omutukuvu gwenjogerako asinga mukyala wange. Yeye watakisa byonna abikola. Alumba gyogenda n'atuuka gyewava n'atambula mu bwolimu n'akyusa report. Katonda agenda akyusa report yo. Omwoyo wa Mukama agenda akwogera. Omwoyo wa Mukama agenda kuyamba. Gamba amen. The Spirit of the Lord that God has given you is to make you through all challenges of life. Amen. Hallelujah. Amen. Omwoyo omutukuvu, omwoyo wa Mukama. Tuzanyisa maanyi gano. The Bible says the Holy Spirit is the power of God. That's why when you receive the Holy Spirit, you receive the power to do what you cannot. Amen. Your own mind. Yes. Kyobadde tosobola akola, njagala okulangira gy'oli okuva leero n'amaanyi ag'omwoyo omutukuvu ogenda akikola mu linnya lya Yesu. Kyobadde wavaako towanika. Your comforter is besides you. Omuyambi wo waali awo tobivaamu. Amaanyi amalala gegasse naawe towanika. Amina. Mukama yebazibwe. Amina. Omutukuvu yangambye bagambe nze ndi mubeezi. Amen. Wendi. Amen. Omwoyo omutukuvu waali gundi tagenda akulekulira. Nga birakulabisa n'essanyu omugambe towanika. Towanika. Mukama yebazibwe. Nga tonasiba ngugu mukyala gwe kuva wa musajja towanika. Omwoyo omutukuvu ajja. Nga tonasiba ngugu kuva wa mukazi musajja gwe towanika. Omwoyo omutukuvu ajja. Nga tonava wonna ku mulimu ogwo teweegoba. Katonda agenda akwogerera. Omwoyo omutukuvu agenda akwogerera. Bizinesi yo nga tonawanika Katonda ajja. Mambirako nti omwoyo omutukuvu ajja. Agenda aleeta by'oyagala. Agenda kunyeenya mu nsako ya Mukama. Ogenda byayo ky'oyagala. Omwoyo wa Mukama anyeenya mu bwakabaka bwa Katonda. Ogenda kufuna ky'oyagala mu linnya lya Yesu. Gambiro yakwala nti ekyange kijja n'ekikyo kijja. Omwoyo w'amaanyi yeegasse nange era mukusabira naawe mu linnya lya Yesu. That's why Jesus speaks out and said, the Spirit of the Lord God is upon me. Amen. Nkaga mu Isaaya yanguwa. The Spirit of the Lord is upon me. Isaiah chapter 61 verse 1. Omwoyo wa Mukama Katonda ali kunze. Kubanga nfuseeko amafuta. Okubuulira abawombeefu ebigambo ebirungi. Eyakozesa abawombeefu.
Soma oluzungu. The spirit of the survey Lord is on me. Muganda ya Kiganda wazannyo. Soma. The spirit of survey Lord is on me, because the Lord has anointed me to preach good news to the poor. To preach good news to the poor. Yes. Now, Omuganda kye yayita abawombeefu. It was poor. Amen. Omwavu bigambo kye birungi byayagala owulira. Ojja kuba bulungi. Ojja kugaggawala. Ojja kuwona. Ndi wano okutegeeza siku z'amaanyi kyokka naye omwoyo wa Mukama ali ku nze angamba nti ojja kuwona. Ojja kutereera. Ojja kweyongera. Ojja kugaziwa. Awooli ddaala. Embeera gy'olimu ddaala. Embeera gy'olimu ddaala. Ogenda kuliddako mu linnya lya Yesu. Nambira sayidi ne sayidi obagambe ngenda mu binene. Ngenda mu binene. Haleluya. Haleluya. Wali wagenda okwogerera ng'abantu bagolokose. Wali wagenda okuyamba ng'abantu bakuvuddeko. Wali wagenda okunyweza wooli. Wali wagenda okwagala ng'abalala bakukyaye. I'm speaking of the entire love of God. May God enthrone you with favor, and even those that are drained out from you may come back to you in Jesus' name. Amen. Omwoyo wa Kibumba. Omwoyo wa Kibumba. Yanti ayime ku mwoyo. Omwoyo wa Kibumba. Yanti ayime ku mwoyo. Omwoyo wa Kibumba. Yanti ayime ku mwoyo. Omwoyo w'amagezi. Yanti ayime ku mwoyo. Balanga omwoyo w'obulamu. Yanti ayime ku mwoyo. Kale ku engalo za Jesus. Mukama yebaze. Haleluya. Tulina amaanyi amalala. Yagala nnyo Omwoyo Omutukuvu. He is going to introduce you to big people, to big offices, to big opportunities, to open doors. He is the introducer. Amen. Amina. Mukama yebaze. Mukyala wange namukwata ne mutwala ewaffe ne mu introducinga ewaffe ebusoga bwe twamala nze yasooka omu introducingayo naye n'agamba kontuuta ekwasi kamutwala empigi naawe okakase. Mukama yebazibwe. Nankwata utuutuutuutu mpaka wa mpigi nanyanjula empigi kubanga mubeezi wange alina obuvunaanyizibwa okunyanjula bantu be. Alina obuvunaanyizibwa okunyanjula eri ekibiina. Alina obuvunaanyizibwa okunyanjula eri ensi. Nsaba omubeezi Omwoyo Omutukuvu akwanjula eri ensi, akwanjula eri abantu, akwanjula eri Katonda, akwanjula eri Kakofi, akwanjula eri abanene, akwanjula eri omulimu, akwanjula eri abakamaawo, akwanjula eri abakunoonya, akwanjule. Gamba Mwoyo wa Mukama akunyanjule mu linnya lya Yesu. Amen. Amen. Omanyi Isimayiri ebeera omukwanjula. Omanyi Isimayiri ebeera omukwanjulibwa. Kumusaba Katonda akusiga Isimayiri nga bakwanjula. Bakwanjule bakusibo. Bakwanjule eri omu. Bakwanjule mu linnya lya Yesu. Amen. Mukama yebazibwe. Nsaba olwaleero Omwoyo Omutukuvu abeereko gyakwanjula. Abeereko gyakwanjula. Owandiisa application nyingi teziyitamu naye wabeerewo gyakwanjula. Oli abeerere agambe no. Come Ronald yalina okubeera. Teekawo ku linnya ly'omungambire nti I have to be there. Yesu yebazibwe. Senga Mukama akwanjule. Mukama akwanjule.
Yesu yeebazibwe. Lumu n'abatandika mukumpita muweereza nga nkyali kalenzi nnyo. Mukama yeebazibwe. Ne ntuuka ne bankolera akakodyo. Ne basookawo abasajja ba Katonda ab'amaanyi. Ne waddewo omukyala wa Katonda ow'amaanyi. Ne banjiriza omulenzi. Kale nga tumaliriza tulinayo omuweereza omulala leka ajja ayogereko gye tuli. Ne ngamba Mukama kaakati wano njogere ki? Nga abanene bamaze okukola ki? The men and women of God have spoken. Kakati omulenzi omuweereza atunawo n'omuweereza jjukira babadde bayanjula ABCD. Twanjuze ABC omusajja wa Katonda ayogereko gye tuli. Kakati batuuse ku ggwe. Katwanyirize omuweereza wa Mukama kangu. Good. Yesu yeebazibwe. Kakati n'ogenda n'engoye toyambadde nga bwe basuubira. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Nzijukira lumu nengamba Mukama nyanjula omwoyo omutukuvu nyanjula mbwamba olulimi lwange yadde dakiika 5 bampe dakiika 10 namugamba wadde onkosayo dakiika 5 nga gwayogera kinamala teyaswaza. Hallelujah. Dakiika 10 zaafuuka esaawa. 10 minutes time to be 60 minutes. Katonda agenda kwanjula. Ababadde bakuwadde contract ya myezi 3 bajja gifuna emyaka 3 mu linnya lya Yesu. Katonda agenda kwanjula. Abadde akusabira okubeerawo ennaku 3 agenda akusaba obeerewo omwaka mu linnya lya Yesu. Nsaba omwoyo wa Mukama akwanjule. Omubeezi wa kwanjule. Gamba nti amen. Saba Katonda akwanjule. I pray that the Spirit of the Lord may introduce you. Let him introduce you to the heavens and to the earth. The Bible says is given and is here permanently. Ali naawe obulamu bwo bwonna. Buli dakiika gy'obeera omulamu omwoyo wa Mukama abeereko gy'akwanjula. Abeereko gwakusembereza. Katonda asembeze bye weetaaga, akusembeze abo abakwetaaga. Asembeze bye weetaaga, akusembereza abakwetaaga. Katonda akwanjule. Gamba nti amen. Omwoyo wa Mukama. Omubeezi abeera wamu naawe. Omubeezi w'abeerawo ebimu teweetaaga kwogera. Mukama yeebazibwe. Ebimu teweetaaga kwogera. Nsaba omwoyo wa Mukama akunjogererere. Nsaba omwoyo wa Mukama akubeere nga bw'ali omubeezi. Leka abeereko gw'ayogerera. Mukwano gwange akwogerere. Mulokole omwoyo wa Mukama akwogerere. Comforter. Let him comfort you. Amen. Praise be the Lord. Njogedde ku kigambo comforter. Nandi kitegeeza ki? Abaddewo katube ku bibuuzo. Number 1. Helper. Mubeezi. Comforter kitegeeza mu ki? Omubeezi. Waymaker. Comforter nawe situka. Waymaker. Comforter kitegeeza mu ki? Mubeezi. Bwe mba njagala okuzaako gundi ene mabega. Tamanya kusibula zeka. Mukama yeebazibwe. Kulwaki? Kubanga aliwo okunyamba. Amina. Praise be the Lord. Nsaba okwatagane n'omwoyo wa Mukama. Mufune ku nkolagana. Enkola wakati wange ne mukyala wange. Nga bwe mba njagala obuyambi ajja. Ni bwe mba ndudde okomawo waka ankubira kasimu yuulibwa. Ntera okomaano ku ssaawa 11. 11 wanduddeyo nnyo 12 nga nebinkutte. Bwe situuka 11 kitundu nga sinakomawo ansindikira ka message where are you? Why? Kubanga he knows I have to be in this place at that time. Bwebanga sinatuukawo there may be something wrong. Kitegeeza ki? Nsaba omwoyo omutukuvu abeere mukwano gwo nga niwonooba oluddewo okuzuukuka agenda kujja agambe come on my daughter, why are you still sleeping?
kabonooba ova ku mulimu ng'okaaba agenda kujja agambe please what happened today. Katonda akwanjule, omwoyo wa Mukama abeere naawe, akuyiseewo mu linnya lya Yesu. Katonda akikuwe. Katonda akikuwe. Praise be to the Lord. Ajja kumanya singa ogwe ajja kumanya ati weetaaga omubeezi. Naye yadde ndi mubeezi wa muwala ono naye yeetaagayo okobooyi. Ajja kumunoonya. Ajja kumunoonya. Tugenda akuula kufuna kaviiri ajja akaleeta. Tugenda akuula kunywa ka sukaali ajja akaleeta. Alina bingi ebitaliko bukwakulizo. Your helper is alive. Your helper is living. Agenda akuyamba. Tagenda akuganya kuzirika. Tagenda akuganya kufa. Nawe towanika. Yesu ajja mangu. Omwoyo wa Mukama waali. Agenda akuyamba. Agenda akunyweza. Agenda akwogerera. Gambiro yakulanye nti agenda kwogerera. Omwoyo wa Mukama agenda akusobozesa. Agenda akusomosa gamba amen. Amen. Bata mtufa chogambe tayo moyo mtukufu. Onyambe nze. Onjogerere. Ompamanyi. Onyweze. Mu linnya lya Yesu. Amen. Wow. Mukama yebaziwe. Amen. What does the helper do? He does not leave you when you need. Helper. What does the helper do? He makes way whenever you need assistance. Amen. He's there. What does the helper do? He thinks beyond your thinking. He knows that when I come back, she knows. Oh, she. He finds a solution to my problems. Hallelujah. Amen. Before you think, you are thinking a lot. Mukama yebaziwe. Nchikoze ntya. Your helper is somewhere. How can I help my person here? Nga tonamanya from nowhere. No, obadde olowooza kino na kino nfunye solution. Ebiseera bingi lwe nvudde wano ng'amazima ntambuza obwongo kino kinaakolebwa kitya. Ogenda okubeerawo okomawo omanyi papa we did this and this. This one is solved. Kunze what? Yes, it is done. I did ABCD. Why? Because he's a helper. Agenda kulowooza, alowooza helper, alowooza beyond your daily current situation. Praise be the Lord. Amen. Your helper is thinking beyond what you are thinking. Omwoyo mutukuvu nno ate asinga omwana w'omuntu. Yamanyi bye weetaaga. Agenda ateekateeka ekyo ky'otaaga okubeeramu enkya. Akireeta olwaleero. Ng'abira akuleeranye nti kye weetaaga. Agenda akireeta. Ky'oyagala agenda akireeta. Muwala gwe by'oyagala abimanyi. Tukwata mu kifuba. Teweekubagiza. Brother Timo bigenda kujja mu linnya lya Yesu. Haleluya. Nambira kwanje omugambe ebibyo. Ebyange. Agenda abireeta. Kaba agenda abireeta. Gambe ebyange bijja. Ebyange bijja. Haleluya. Katonda yatugamba omwaka guno gwa kunyeenya. Teri amanyi byo gye biri okusinga omwoyo wa Mukama. Leka agenda anyenye enkambi ya Mukama. Anyenye enkambi ya Setaani. Anyenye enkambi y'emagombe. Agenda kuyimuka baati nga yegwe oli ku lugendo. Yegwe ogenda okubeera agenda. Haleluya. Ate ng'onayo omukwano gwo gw'oyagala. Ng'osobola okumala olunaku nga tomulowoozezaako. Baana bange. Size kisoboka olunaku okuggwa nga tolowoozeza ku Moses. Katikitiki. Yesu yeebazibwe. Senga lwazze bw'omulaba ng'asanyuse manya abaana bali bulungi. Bw'omuwulira n'agamba siri fayini ebiseera ebisinga ababa baana. Mukama yeebazibwe. Kaakati omwoyo mutukuvu kyakola agenda n'asookera ey'abaana. Kuba amanyi gwe ne bw'anaakuwa emmere n'okuta ng'omwana takkuse togenda kukuta. Walabeko omuntu n'alya akabuto ne kavayo naye enjala n'emuluma. Ng'awulira nga takkuse naye ng'akabuto kakutteyo. N'agamba ennaku ennuma
So emmere yo ni wonoba olidde katunguma kyeki ke katunguma wonoba olidde katunguma ne mwogo omuka naye nga Mukama omubeezi waali wamu naawe ogenda kukuta. Nsaba Omwoyo Omutukuvu akukuse. Haleluya. Kanfata genda mu Yoka sooka onziremu ebigambo ebyo mikunyonyole mbadde mbiyiseeko. Anyasome verse 2 verse 3. We have not even reached there. He has sent me to bind up the broken-hearted. Mutima gunga gwamenyeka Yesu yatumibwa okukola ki? Kujimendinga. To amend the broken. Yes. Omuganda agamba atya? Emitima. Okusiba emitima egikoze gitya? Egimenyese. Mukama yebaziwe. Amen. Kakati wandibanga omenyesa omutima ebimenya emitima bingi. Hello. Bingi. Bwe tutandika okubala buli omu alinayo 5 n'okusoba. Naye ekyo ekikumenya omutima, Jesus doesn't want to know even the cause. He just want to amend the broken heart. Hello. Ayakumenya omutima, embeera yakumenya omutima, kiriza bukkiriza Omwoyo Omutukuvu agenda agitereza mu linnya lya Yesu. Hallelujah. Amen. Amen. Disappointments. God is soon to appoint you. Amen. When they have disappointed you, God will appoint you. Ontegedde? Nga abantu bakuyiye Katonda agenda kuyolawo. Hallelujah. Soma. To proclaim freedom for the captives. N'okulangira eddembe ery'abo abasibe. Amina. To release from darkness from the prisoners. Okujja mu kizikiza abasibe bonna. To proclaim the year of the Lord's favor. Bino Yesu abyogera kubanga Omwoyo wa Mukama ali kuye. Amina. Kati njogera Kanfata oyo nti alina obuyinza obukujja mu mbeera. Alina obuyinza obukujja mu kizikiza. Alina obuyinza obukuwonya omutima. Alina obuyinza obukusanyusa. Ogenda kusanyusa mu linnya lya Yesu. Katonda akujje kukomera. Olwaleero ndabye enkuba ng'ekulukuta wano n'eŋŋamba lino okkomera lyennyini. Tuyambe n'esebo omujeyo. Agende kololo. Mukama yeebazibwe. Nsaba Katonda nga bw'ali omwesigwa akujje mukomera. Akujje mukomera. Mukama yeebazibwe. Kanfata. He knows how you feel. He knows what makes you happy. May God bring whatever makes you happy soon. Katonda alete ebikusanyusa. Ebikunakuwaza abijjewo. Amen. Amen. Ngambira kwani nti kino kyekiseera kyo. Okusanyusibwa. Yokaana 14. Haleluya. Njagala nkuweyo ne dakiika oyite omubeezi.